tulimu 80%. Naenga the 20% resi gadeyo ya logistical challenges. Tuchali mabega koku mwusimbi. Much as we know about what the co tuchetaga ensimbi okusobola okurunninga event yeno. Event eno nga tennabeerawo era wabeerawo pre event logistical things bitwa tulina okukwasaako engalo. So era nja kuyita wano okubasaba abanayuganda okutukwatirako okulabika nga event eno tugipulinga off ate nga muganda waffe tumufunira emmotoka esobola okujja okompitinga n'emmotoka eziriwo ku time eno. Buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti omuzannyo gw'emmotoka z'empaka gulina abavuzi. Kubanga bwe tewali bavuzi ba mmotoka z'empaka then tewali muzannyo. So buvunaanyizibwa bwaffe. Ekirala buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti omuzannyo guno tugukuza okuva ku grassroots. Yusuf Bukenya y'omu ku bavuzi be tulina abakulidde mu muzannyo okuviira ddala ku grassroots. Kubanga abavuzi baffe batandikira mu pikipiki z'empaka. Then bwe batuuka ku myaka egituukiridde ba transitioninga ne bagenda ku mu four wheelers. So tinge tufune mmotoka ebisigadde babindekere kubanga ekyange kyangenzeka teryasola kikola era bakimanyi bulungi nnyo nti bwe mantudde ku motogo kabere muganda ngono Yunisan Bakunda akimanyi. Number one fan, as many as well. Taina wankwatida. Dala wano musaketi kwegamba. Chemu ino kola. Si saketi yoka. Kwega chemu ino kola mu nkwase motoka. Nga munabya ufuzi omu ya bagamba. Ibisika dembe kwase Yusuf.